Moureen bwe twali twakeeraba nakwase kubona ennyumisako mikwano gyange ku mukyala gwe nafunye alina omukwano ogutalinaalina. Kyokka ekyannuma bwe nabanyumisa baŋŋamba mbu ekyengera amangu kivunda mangu. Masekati g'obusungu ne mbaddamu nti ne bwe kiriba kivunze nja kukirya. Kyokka ate ekyabeewuunyisa ng'ebbanga lyekulungudde nga tukyali ffenna, nga masekati g'obuzibu tetwawukana, nga tutuula ng'abantu abakulu ne tukkaanya. Kubanga nze kuviira ddala ku ntandikwa nakirabirawo nti ayina kuba ggwe. Nakirabirawo nti si kyangu omuntu kuvaayo ne yeeyama ebintu bye weeyama. Wansuubiza essanyu eritalina kkomo era nga kakasa mu ssanyu eryo mwe mpangaalira. Ekituufu kiri nti njagala okukakasa okuviira ddala ku ntobo y'omutima gwange nti Frederick sirikyuka kakibe ki nga bwe nagamba emikwano. Kakasa ne bw'oliba okaddiye ndibeera naawe, ndibeera Fred wa Moureen, era naawe kakasa nga nkusaba beera nga Moureen wa Fred ebbanga lyonna. Nja kwagala nga simagamaga, nja kwagala nga seegomba balala, era nja kwagala nja kuyisa nga Nnaabagereka masekati g'olubiri. Njagala okimanye naawe ogenda kubeera mukyala musanyufu, byonna bigenda kunyumira. Kwagalisa amazaalibwa gakyasira okubeera amasufuka maama, era kakasa ndibawo mu buli mbeera. Omukama akunkuumire era akumpangaalize. Wow.